Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mama Sheikh mwenna wamu ne bakkiriza bannange ffenna nga bwe tukuŋŋaanye wano akawungeezi ka leero, olunaku luno olw'ennaku z'omwezi 23 Okitoba 24 2022, twaluwaddeyo nga tuzze kuwerekera munno. Kale nno n'olwekyo nsooka okubeebaza olw'amaanyi ge mumpadde okulaga omukwano mu njawukana zange, kubanga okuyita kuno tekwabadde kwa kaadi, kwabadde kwa kutegeeza abaziisi nja Katonda bw'atugamba nti mmwe abalamu mugujubale nnyo okuziika bannammwe. Naawe nno bwe gutyo buguliwa oli bakikutuuseeko, ate bedde kusenterasentera abalala obutakoleka ku nsi kuliibwa biwuka. Kale nno njagala okubalaga nti amadiini gonna agaakuŋŋaanye wano, bisopu wange Omwosodokisi mwamulabye, Abakristaayo mubalabye wano, bisopu wange owa Mamuli wali e Namugongo yeyanvunanyizibwa nako, kubanga kizibu nnyo sheikh okuzaala bishopu. Naye nze nga Nadduli Abdurahman Nadduli omujungute, nyina bishopu Omworthodox, Omukatoliki Omworthodox owe Canada. Kale nno mu kuteekawo ensonga eyo, kyekyo kyolabye ekireeta abantu bano bonna nga tuli bumu. Bali baalina okuyigganyizibwagana bo bennyini nga bannaddiini ey'Ekikatoliki, ate nga abaana bano abakwatibwako ensonga baana bange, nzalwa y'e Luweero, ng'omu ku bo ye musomesa munnange owawali enamirembe. Kaakati omwana oyo kitaawe baamutta mwaka gwa 82 awo, abagabirizi ne bamuwa obudduukirize ne bamutwala obusosoroti bwe yabusomera mu Mozambique. N'omulala bw'atyo. Kaakati navaayo n'ensimbawo omugongo, ingamba ekyo si kyekyalikoleddwa wabeewo obwenkanya, nensitula abaana bange abo nembatwala e Rwakitura ewa His Excellency the President, nemuga nti bwe twali tujja ye twagamba tutya ti omuntu ajja kuba n'eddiini okusinza kyayagala, oba asinza muti, oba asinza jjinja, oba asinza mugga, oba asinza nyanja, tujja kumuleka, kubanga okusalawo tekugenda kuba kwaffe, kugenda kuba kwa Katonda. Naaga nti kale mugende muwandiise ekintu kyammwe, ne badda ne bakiwandiisa. Yaba owulidde enamugongo wali, era ne bishopu waabwe bwe yava e Canada yeewuunya nnyo okutunuulira okulaba nti abadde omugongo gw'entambula ya kino musiraamu. Kyamuwaliriza okukakasa nti omuntu ono mukolaganyi w'amawanga n'amadiini agaki amalala, n'amuweerawo obwa bishopu obwa Central ne East, ng'atwala Buganda ne East Uganda. Kitegerekese bulungi. Kaakati no bw'oba tunuulidde wano, mbadde nkyali awo nga bazzukulu ba NRM omubamanyi be ba NUP, kubanga abawa amatuka muli teri NUP gye yagwa neegwa wano, naye yazaaluka buzaalukusinga yeemulula ng'egwa mu NRM. Nabo ne bajja okulaga obuwulize ebijja gyabwe, era mbalabye okwogera kubadde kwaki, kubadde kwamaanyi. Bw'otunuulidde bali mbakolaze nti Abakristaayo we bali, Abasodokisi we bali, abagundi we bali. Kale nno omwoyo ogwo nagwagadde nnyo, naye nga kinjagala okuwabulamu bwe butafuuka mutabuzitabuzi wa eyo gy'oba ogenze. Kuuma emirembe. Embanga najja dda eka ewuwo, ate nze nembeera omutakutakuzi w'amaka, ate ensi endaba guki. Kaakati nno amahabba ago ge mulina mu by'eggwanga lyammwe mugakuume, naye nga galina omukululu. Wakategedde bulungi? Naalibadde mbagobyewo, naalibadde mbagize ki, naye sibagobye. Lwaki? Nti Museveni bye yajja eno yasookera ku nsi ng'omukulembeze wa DP ya Luweero, nga ntwala Makulubita, ntwala Central, ntwala Central Luweero, kakati gyetuyitamu Nakaseke ne North ne South. Okategedde bulungi? Era nga nze deputy publicity secretary wa DP ekasana wali mu disitulikiti mmeka, naye benteebereza ninga nti bembagobawo. Nze Museveni yanzijawa? Yanzija mubaluwa mwabo, naye mba nina bubeezi kubatereeza mu kifo ky'okubagoba. Kale nno mbagamba, mwenanga ku mikolo emirala gyonna, temufuuka nga basabutuwa abakoonaganya era abakyawaganyisa. Muntegedde bulungi? Kale omulimu ogwo mutegedde. Ate era mu ngeri y'emu mukakasa nti ne mutabani wange gwe muzze okuwerekera, ekyo ekibaleese, nti ye abadde asalira wakati, oba kikyamu wesigala n'ekikyamu kyo, oba kituufu genda n'ekiki. Bw'oba obadde tokitegedde butegeezi, muddire omuyite. Kale nensonga ebaleese ne muba nga muzze mu bungi bwe muti, muwerekere mutabani wammwe, muwerekere muganda wammwe, muwerekere muzzukulu wammwe mu ngeri efaanaganako bwetyo. Era njagala okubagamba nti bwe naddayo bakowoola, nkikakasizza nti mwenna mujja kujja. I will mobilize you all. Ngenda kubatandika kakati gwe ku ekyo nagenza okukitunuulira nga buli bonna be mbadde mpita abaana be nasomesaako bakaddiye, nenga nti siveeko siiva ku nsi kuno nga siina na mwana akati omusomesa wange. Nenangirira ngenda kusooka nnondewo amasomero 20 wali ow'obulenzi, nsomeseeko 5, 6, 7. Obwongo obuli mu mutwe ndeke genda nabwo nga jakana bwagenda, ate mbulekereyo abampi alagati, "Ah, that is our teacher, that is our teacher." In the essence of my oldness, muntegedde? Omuswahili yatuwa akagero ti ugonjwa uzee sio aya nzeeyi, naye ndi mulwadde. Bwemuwulira eddoboozi erinvaamu nga lijegemera nga olumbe lunuma, kale nolwekyo abaana bamugenda kubasomesa, mbasomesa history ne geography n'Oluzungu mu bibiina bimeka, mu masomero ameka, voluntarily, nga sigambye head teacher nti mpaayo 100. Aa, naye nga kyenjagala okuzaawo, mmwe temusomye kulama kyemudaga ti nze agenda lya lulimi kyo okalaba bulungi ng'Oluzungu n'Oluganda lufaanagana. Ŋŋenda kulya, I am going to, yes, to ye auxiliary verb egatta eno, yes. Egatta noun adjective. Tutegeregana? Kale oba totaddeemu ka auxiliary verb ako, ŋŋenda, I am going to, ŋŋenda lya. Kakati obeera omusirusiru mu lulimi lwo, osobole kubeera mugezi mu lulimi olugwira. Bayibuli etugambye nti bino mbikolenga ndabire obutabirekangayo. Kakati ebyoluzungu, Oluzungu lwaffe katuluyige, ate n'olulimi lwaffe tulugire ki. Era bwe muwulira baabo ndaba baako nti Nadduli yazeeyo okusomesa, sigenda kunoonya ssente, naye ŋŋenda kudde kwongera omwana amagezi ge namuteekamu agenze nabo. Kanoonyeeyo ate abalala mbateekemu amaki. Buli generation yenejja, Nadduli nja kubeera. Yes, tontegedde bulungi? Kale njagala okubeebaza omulimu omulungi gwe munkoledde, ekitiibwa ekyamaanyi. Kyebumpeesezza mu ggwanga, buli mukulembeze alimu ajja kuneewuunya nti abantu bano bonna bonna ne bakuŋŋaana nga tekuliko abasombi naddulisiyo abasombi nti teri alaawo ensi gye bano abawanga bazze bame ba palamenti bawulire abo tebabambasira abale bano banukuye bazaala buzaazi si mumwe abalonda, si mumwe abalonda. Bwe batulire nti twabalonda, naye kyemweyisa buki bubi. Bwe muneeyisa obubi, ojja kuba ng'ekibaata ekigudde mu kidiba. Mu kifo ky'okunaaza amazzi amalungi nekiraba agalimu ettosi, kigenda okugenda okuvayo nga ekkala yakyo eyali enjeru efuuse yakigubaguba. Kale nno njagala okubagaliza okuweereza obulungi. Nebaza Ssebaze bwawazza okusabira omwana wange, Katonda amuteeke mu kkubo eddungi era amusasule ebintu byonna byakoledde eggwanga lino n'Obusiraamu. Ate nammwe mufaanane bwemutyo. Bwe munaafaanana ekiwunjukira, ofaanana ng'omuntu gwe baggyemu ebiwuku erimu, bwe bali kujjamu statements yo ng'oyimiridde upright tebeerawo, obeera otya? Walubege. Kale n'olwekyo nabwe muteeyise bulungi, mujja kubeera balubege era mujja kusanga ebika ebimu, ebitundu ebimu ate bibayisa buki bubi. Wahaza, assalamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatuhu. Tweyanza mukadde waffe Haji Naddulubaka bwotuwadde akaseera kano. Tweteeketeeke okusaalira biidhinillahi tabaraka wataala. Jeneza eri kumpi kutuuka, bagireeta awo, batugambye batuuka insha Allahu tabaraka wataala.